ate ng'ebbugumu ly'ebyobufuzi ery'akalulu ka 2026 lyongedde okunnyikira mu bannayuganda. Bannabyabufuzi mu bbendobendo ly'e Masaka batuula bufoofofo okulaba nga bawangula ebifo ebiwerako ku mutendera gw'ababaka ba Paalamenti ssaako ne ku gavumenti ez'ebitundu. Gye buvuddeko ssentebe wa NRM owa disitulikiti ey'e Lwengo era omubaka omukyala owa disitulikiti eno Cissy Namuju yasinzira mu nsisinkano emu n'abotola ekyama nga ku mulundi guno NRM bwegenda okugyayo n'ag'omu buto okulaba nga yezza ebifo ebisinga obungi mu disitulikiti ezikola Greater Masaka ne Luweero. Greater Masaka bagisaakolinze. Greater Masaka kuleeta Luweero oba kutingana naye nga tubikomezaawo mu NRM. Kati mu nsisinkano endala gye yabaddemu n'abamu ku bannakibiina okutema empenda ku ngeri gye bagenda okuwangula ebifo bino, Namuju yategeezezza nti mu kalulu akawedde aka 2021 ekyasinga okuwanguza banna NRM kye ky'abantu abataafuna bendera ya kibiina ate ne beesimbawo nga bannamunigina. Kati ng'ayongera okukkatiriza ebigambo bye ebyokunyweza Greater Masaka ne Greater Luweero, agambye nti ku mulundi guno baakulwana bwezizingirire nga bayita mu ky'okuperereza bannakibiina abaawangulwa mu kamyufu obuteesimbawo nga bannamunigina ng'ekimu ku bigenda okwesigamwako okukendeeza ku bululu bw'aboludda oluvuganya. Wano mu Greater Masaka oba Greater Luweero tuswadde ekimala tusakuba nti President Museveni gye yalwanira Luweero tituyina omubaka wa NRM atukiikirira ate nga Greater Masaka yekola Buganda nga temanya wate byatuwanguza si bingi wandibere tukwesimbako n'owenaremu obukozi olinafunira. Okulonda kuno we kutuukidde nga waliwo bannakibiina abatali makambugu olw'entalo ezaabalukawo olw'akalulu ka 2021 era bano Namuju abasabye okusenjawukana zaabwe ku bbali basonyiwagane ku lw'obulungi bw'ekibiina. Basokere mugamba gamba mwena bali wano nga banyiza mu bulungi bulungi bw'enale musaba mu nsonga konale Namuju yetonze mu lukiiko naye yamanye kimuli ku mutima naye nga ffe abaludde mu byobufuzi byawanira basiniya tulaba makwekansamu era waliwo n'olwalira batakkiriza kwetonda kwe nga bo balaba baakosebwa nnyo naye kyakozebwa bakikoze nga kijja ku mutima gwe ndowooza kirungi. Kati bano bataddewo akakiiko akagenda okukola ogw'okusagulira banna NRM akalulu. Cissy Namuju ye mubaka omukyala wa disitulikiti y'e Lwengo era ng'ono yagenda okukwatira NRM bendera okulaba nga beddiza ekifo kino nga Paalamenti yagiyingirira ku kalulu ka 2016 wabula ekisanja kino tekimutambulidde bulungi oluvannyuma lw'okugulwako emisango egyekuusa ku kubulankanya ssente z'eggwanga era natwalibwa mu kkomera nga mu kiseera kino ali ku kakalu ka kkooti. Ate yo mu nkambi y'ekibiina ki DF ekikulemberwa Mathias Mpuuga era nga mbaka wa Nnyendo Mukungwe nayo agavaayo ga kwongera kwenyweza naddala mu kitundu kino ekya Greater Masaka era mu kiseera kino ali mu kutalaga bitundu ebyenjawulo okusagula obuwagizi nga waliwo n'abamwegasseeko. Mu bano kwe kuli ne yaliko RDC wa Kalungu Matiya Kintu Musoke eyali yegasse ku NUP n'avuganya ne ku ky'okukwatira NUP bendera ku ky'omubaka wa Kalungu East kyokka kaadi n'etamuweebwa kwe kusalawo okwegatta ku DF. Balisi bakulembeze basoloza tebajja kuteekerateekera Uganda bajja kuteekerateekera mbuto zaabwe bagaza okutuba babisolozezako sente bakoze buli kimu ekivoola abakulembeze lw'okutta abakulembeze. Mu ngeri y'emu Mpuuga yeyambisizza ensisinkano eno okwongera okunnyonnyola bannamasaka ku nsimbi obukadde 5 ezirumirizibwa nti ze zaamwawula ne NUP. Kino musajja mubi gye muli Honorable wandifuuse lw'okusika Kyagulanyi yakuwa obwalo obwo. Ekirala bw'abanga Davis Luis Bongoya mubi ng'akyakuumya empisa tatayogera pulezidenti waffe ekibi mu abaana Abaganda ab'enda ya Nakalama lwaki mwerumaaluma nga bo Bongoya basirise nakwasa obuvunaanyizibwa okukulembera bannange mu Paalamenti ne mbakulembera emyaka 2 n'ekitundu n'owettima akkiriza nti obuvunaanyizibwa bwange ndabutuukiriza bulungi. Ndowooza y'ensonga ensulu yategeera leader opposition akola ki mu Paalamenti ate agoberera nga yakatandika okugoberera obanga bakamugulira essimu ekyo si musango gwange. Mu kiseera kino buli munnabyabufuzi atuyana bwe zikala okumatiza abalonzi.